Era bwendi fatoli damu kuyita nti mama oligino mwatumba sonyi ye mugende mukole sente nayo lino mutango mumaso ngebere mazo kuterera ze wano ndi mupoloti sina kibanja ndi kubupakasi sina ne wensula kuwalimo menjese na wasinga nokununula ne wannema n'olwalero wanyiza okukubawo naye nze nagumiikiriza olwalero nkusalira omutango mukama akusaasire owerekerwa amalusu gange owerekerwa bano abantu bonna b'olaba wano ogende obe bulungi okole sente ojja okugulira ekibanja n'ente agende akole mukama amuwe kubagulewo byonna agende akole nfune agule ekibanja angulire nente zenywe mama tanza matanga agala okusinga kawawa ne sigafuna yagenda okujanga naye nduko olususu katulanga olwange lwawu kakululwo lwange lulya muwogo anaba kadde banyirira kyogamba wali abali mukadde atunula bwati kyala walimpa mwagaliza okuba obulungi kuba yanzalira omuzukulu naye kyamazima yali famire embi muyange enduga sina kyemugamba mwebaza bwebaza era mwagala nnyo naye namunyigirako ekintu eki yajja okkuba ewaffe sho ne mubuuzaako nga tamumanyi ne mweyanjulira bwe yadda ku stage akumegatron kuli tugamba mati nobeera nga osubscribinga likinga ate obeere nga osharinga mozare megatron is my name abwe tutyo nno tutandise ne alimpa ronald nga ali ne maama we amutanzize nti amutanzize nti n'ekibanja kyonna kyotanza kati wemba omukatuli kisobola kutanza mwana wange engulube osoogi mutanza bulungi nnyo oyinza n'omugamba nga yaggwako njagala engulube yaggwako yaggwako ng'ejjuuga liyiika liti abedda batanzanga ebintu ebyo era maama alimpajja obujjaka bulombolombo bw'abaganda omwana nazzikuno nga buli weyeekola obusolosolo bwaddayo okulabika nti batuula okuddamu okuteesa baddewo enkolagana ebukale babataazanga mbuzi naye nabaana abantu abatuvuma batuyisaamu eggaali example omukazi akuvumye n'akuvuma paka kuwulira bubi tubatanzenga tewereegana mukyala si kubatanzanga tuba tuzeeyo ku buvuna buddo bw'abajjajjaffe omukyala baamutanzanga mbuzi ate nga yabitanga bwebula okitegeera anti era tezaateranga kubula kuba bitanga byabanga bitono ŋŋamba bitanga ezo nga oteekawo ekintu nga kinamuogifuna okitegeera ne famire ye ng'era batuula bulungi nyo nobaga nze muwala wamwe nankya simuyinaako buzibu aleete embuzi yange aleete embuzi yange ekintu nekitambula kati maama alimpa yamutanzizaa so alimpa tabadde bulungi alimpa ebyokuyimba yabadde byagaana buli luyimba lwaleeta lugaana abantu bamuvuma bamuvuma abanyo bamuvuma ki sokatuddeyo ku the root cause of embeera eno manyi omuzadde tagulwa omuzadde tagulwa omuzadde kasagamba kale omuzadde firifeezi gwe kasitoogakwatamu bw'oti amasannyalaze ge n'oyagala omuzoganya
Katonda nga naye amyomyola tosobola kuterera ne bobo fota kati bibadde bikola ki bireetedde alimpa okulaika nti accidenti eno eyaliwo back then gye yafuna ne omwafiro omuwala ono Grace accident yamala ogifuna yeyetandikwa y'okufuna ebizibu kuba nakati tebakolagana nani ne Asani Asani Ndugu era nali namulabi awanda muliro Ndugu yakola kyamanyi okulaika nti ataasa obuvubuka obulamu bw'omuvubuka ono Nyo mvubuka ye kola buli kasoro busorosoro madalanga ali mudwali. Oba mukazi ya muletele obusu. Nyo mukazi ya zanya party neno okusinzira betwavayo ne tunnyonnyolanga wana abantu. Yatuka ku kitanda nyina avudde mu kyalo aze kumujjanjaba no mukyala. Omanya abantu abo tebesembereze kababiri. Buli bwe babera kunia nga beriranye bwati wabawe bubwa eri bakwata eri kwato mukyala. Nilikwata mama ngate bonna babubira gwe mama ye kya butondi amaito omwana we aina kusinga kuagala yato obulenzi kiti zinayomba ne muno gundi ye mama moze ngakola akati josabi nakubira mukazi wa ne mugamba lwacho omukubira mukaseera kunyumya chezo anti olagenda kumujemize walo lwamusanga nga modu swing swi zaise koda obo omwana ali mukasayi kabwe kanu mante kababa tekaba chanka Chabutonde Ano waluwa babileta mwaka janja Kasa nyingira mbasaka la mkunyi Liza chindicho na mjaka kulia sene Nganda inzo kwe kulebi Kati kuoro Asanga abera mumbere zifana na kubwezi Mama mkubi Umwana teziri Gamu gambe gambu Ushitegira katibano bali nia Eroju kila nemu statement Alimpa nga janja wazanyo mchala usinga nyina Kakato lutalo kunyinyitira we lwava lwali lusenene. Mama avudde mu kyalo. Mu kyalo ensenene ziyinza okubula ez'omudido. Naye ate alisitiba asobola okutuma abazzukulu ne bazimugobera ku ttale. N'ali ayo ensenene nga 15. Baagula tampekezi. Alimpa bazijja ndowooza busegaawo. Tezinnayala nnyo. Mama ali mu ddwaliro wano. Mukuba mu ddwaliro bamulyako tampeko alimpa atete yalangira nnyina mululu. Nyoko sebe yagulumba gatana n'olubuto lwo nayo ya ettaka ly'ekiswa nayo ye erya toyi. Muleso olusene n'aluweweza ate omulangira olusene. Nabalumuma abantu abagamba mama lwaki atuka kuseriko limiro omwana. Kakati ate kyennalabye ku maama nga tonneeyongerayo nti alimpa ali tamuyamba mbu alimpa yafuna sente yafunamu ekkunji nga tayamba maama ne maama obusungu bwaviira ddala ku mutima kugumba kati bino byonna bye tunnyonnyola kyalinga yalinga sparking point sparking point ekiraka ebintu bingi kiba kinyusi naye nga waliwo ebintu bingi nnyo ebizze bigobererwa maama mu kunnyonnyola kwe taata w'abalimpa yabakolaki Yabasuulawo. Mama naguluba n'abaana abo kusoma kulya kwambala kade byonna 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 nga mama yakola ki yaliwa omwana afunyemu ku kasente oboolyawo mama we yali asuubira nti kakati mwana wange kakubye mega hit mulaba ayimba eno n'eri nenda kulya ku ntuyo zange omwana yasigala apepeya na mukyalawo okitegeera so Echo mama chimuruma uruma rubaita vao mpitewo. Ushitegira. Mama anyiga. Mama mukunyiga. Ulimiru alimpa na lungu ururi na lulimu akamanyiro. Na mama tamu tuwala angachi. Nga ansonga. Chisutu. Aha. Tuju kila statement. Abali bakubelea story yo tuwala banga yo mama mudwali. Wakati mkulawa mama mudwali no mchala ya kolachi ya liyo. Na ya alimpa mkuvayo kwe bazaba mubele deo. Uchimaye nti mukazi wego ya janja waza. Kakati mama na vuguru tambiru nukuru zae mabega. Mama na jura. Aha, nengeri jaguru vye muna abana ba nwaga umwano na manjira. Mama jude. Kakati mama fina jukira na hii ya kolachi amanyi mkuteka anga ya kasindi. Mama fina beba ntu awamu baso kukufane baga mati. Yenda kubiri la umano na alimpa. Ila wamula ba? Yes. Alipa ya kole mpise mbi. Ya kole. Na muta. Ya vum. In fact, ojukira na alimpe bigambo biya isa mukamu.
ngalebula lebula nnyina natuka ne ku extent eganti mama yalinga nesibako mu nsonga z'omukwano statement iyo jijuki umano yali akuzisa akidunda simanyi nakumanya kati ye mama tojja mukakasanti omwana aliko bimutembe kujuba obazi gana masada ge bateka ku mitwe yetabimanyi ayetabitegeere ebyo amanyo oli mu mumanyiro oli mu mulebula kati nga mama asibe kibu lwaki obogo oboji nywera nnyoko umanya abantu kangu munywere abebanyi kangu munywere abanesu kangu munywere aha omutami vutaba aganga ko kumbwa era mama abategera we rugero rwe yatambulirako mama anga amyumyura nati ense ndakwatamu ense kubyali mpo boswanyu na leta luyimba ki rusugura seminti kati rucyali rwa seminti rwali rwa kalanga rwa busabwante rusuku rwa busabwante rujota kulako butakuzibwote ngomara nyumba kakati alimpa embera jatambulide mwe bangeliru na ebade ya lana chikulimu tosobola tulabye wano webaka wabadai na kayimba ke yakuba imabega abadai naba yayi babira na bokuchisemi ah abayayi naye fulaine dobozi ye fulasu na jita bikoma okuchisemi nti abirabye ko ku TikTok nga scrolling nga agenda wala abawulide mama abade mbulumi bwamanyi yes. Era kamye mbobanga lyo mazinga tuonda bilirako wadde yadde kutanzize ente nusu bulaya toka ulide nusu enene enene ebeva mu chitumula ne chibajja wakati alimpa jajino nya jajino nya kubaka ti olaba yeino ku musu era ba promoter bonne ebivulu ebisoka mu muyambe neche manyi bagenda mudira mama kasita kusumulula yali afunye manager awo mupya roza alimpa achasobola kwachinga alimpa abadde ko chikuli abadde tasobola kuyimba nebo yandifunye kolabo na muyimbi ki gwetuka kasanti banangi good bofuna kolabo noyo muyimbi obomazi Bana boy. Aha. Alimpa lunadira babadde bagenda vuma muvume ngafu. Bana boy yabadde coach. Uvubukuru na ezinyo auko. Bangwa babadde bajja kuyomba okufa ko bufi. Alimpa tisawazi. Alimpa bali bamwagadde. Do you know that? Yes, abantu bagwadde amatu. Na alimpa oluvanyuma lwe yavaayo kubera nti Aisa mama we gali abantu banyiga. Sekundi yakole nsobi. Waliwo ebigagundu n'omwana. Munama uri lali kati Canada. Kubaya recordinga ma. Waliya gondi kanukanuka na kasimba kakakalamu. Kakalamu yakola mu kensobi. Ya manyu manya abana abo banonyanga nyo content nga tatunulide side kijana akola ki jana anyigiriza omanye bisere bisinga bubono nya content muzoteka mukoko common sense ani waru gwetebereza mungeri omuntu ali coding nyo kongo omogera ko ebikiki nikebo waru no olumu wokola story neno kanjireke eno kanjireke oba kino kyenjogedde kanchi tememu kanchi tememu kati oyo omwana omuntu enna era kakalamu naye jali alikola hana tatudde era nengeri je yavamu mugwanga wano cheyoleka lwatu kuba ye yayawula abantu yayawula abazadde no omuzadde no mwana kubago for instance bo recording omuzadde nga ina byayogerera ku mwana otegerera onti public agenda kujajinga bubyo omwana kitegeeza kye kigo kyoyinza okuwa omuntu naddalanga muyimbi oba omuntu ali mu limelight munnabyabufuzi kye kigo kyokka ky'osobola omukuba wansi ku ttaka n'ataddangulu kufulumya maloboozi ngaago nga nnyina amwogerako ebigambo nga bwe twawulira maama w'alimpa yali ayogera kwani kwalimpa so kakalaamu oyo yeetaba mu lutalo direct era naawe Katonda akuvunaana Awo yali alina kuteekawo mizi bino sigenda bifulumya. N'abifulumya olwa content. Naye yali eyo Canada awo mpuguma. So, mumbeera bwe. Awo mpuguma. Oko si kunoonya sente era naye aveyo yeetonde. Engeri mama. Kati mama kyaba akola. Abasonyi wa kanywa. Oba naye amutanze. Oyo bamutanze seko. Kubaka kati. Mama mwenyewe yali omwana wo. Olaba anyigira oli omwana wo rufi. Kati ate omukazi yetagenda mutanze. Omukazi ki? Omukazi yawaganya ze segundi. Alimba ze n'omukazi mutanga. Anedde omukazi tomutanga. Kati kiri bwe kiti. Bwe kituuka wakati wa mama n'omukyala. Gw'omusajja gwaba alina teeka mu common sense. Oyina okubalansinga omukwano gye bali. Oyina okuteeka mu logiki.
abantu abo okutambula bombi. Kakati gwe bojanja wazaako omwaka tonda tayina bulabe bwayinza mutuusaako. Kuba ye watondebwa kukola ki kumwagala. Ngera bo watondebwa okwagala nnyoko. Ukitegeera. Kati mukyala wa Limpa ye tayina buzivu. Iri mukyala afiringa mukwano gwa bba. Oba musukulumiza ku nnyina ye afiringa mukwano gwa. Kati mbuuza Alimpa watabiwayo kati. Mbwira chigena musigalako. Aa, baamu tadde. Wakati mkwe. Mbwira bila natabiwa ira na damu na atijuka na negumji. Andi kakati kastova kumotango. Ha! Alalala, vakumotango gwe. Kastova kumotango, enzatebe kuzechi. Ensebe etabuse. So, Alimpa, kastaba kusumulula. Nota andi kufuna, nga sento uzifuna. Umutango gu ino kusokira kwa manyanti umutango gugu kozechi. Umutango gugu wede. Nugu wayo. Ibisigade nibie kola mpola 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 mpola. Na wana wana lumu urufu nilinye liyamanyi. Kubali mpo ya kubira lusuku la sementi. Ayali mega hit. Yes. Ila ya malibanga nga kwari. Butere. Neka sayafuki de Dallas Tavant. Kubamu mugira kwa bakuzi bacha. Na mirama wakari. Chabu tonde visere visinga. Ate bintu na bingiza mweddo. Chiri nacho. Chiri nacho kati Alimpa yengo omuntu nacho lalala ikanali mwera kuzi. Ila Alimu ebi akarugoka wala kale. Ha, nga nebo gaba masada genga waga kubaga kubira mumi. Chitegeza nga atambulira nnyo mu bintu ebi akarugoka wala kachi. Kalenzi. Kakati. Stado mweno bweja bofuna gumu. Mweno kasta mwoze baji kubira. Ovako. Embugo vako, oise chijabu eme, oise kasokoso zirogwe, oise motu ungwe, yune nduwe kurachi, ifana gana. Kati munu, ofuno obokoti, obwebindu, no siturobu begabega. Kakati, bubato sobo la controlling ambere ifana na kogu yetu. Wekango utani sumuzuma, wekango apakumye kundu waisamu yetu. Wekango utani seno kutula misango jebi banja. Kula gata neva chairmani. Nganu inzo kwe korebi. So, yeli nyachi ntu chizibu nyele. Usasila abantu wabali ina. Neva sigalanga neku mide wansi wati. Wano umanyi mwareka kamiri yeka. Ya wakulashi. Kamiri ye ya sonyi hivwa. Biya kola. Biya koze nevi ya kola. Elabu gusawa. Kamiri yoni wakuba. Public gusali la gwe. Ushitegele. Kati yaba damu na unya coach. Ani, wachi adeta gira. Omulaba na umuvi. Umuvire buvizi. Kati guma ni kenyini. Guke nini umanye mberazi. Kati ato umweta ankulini. Tambula muviri. Yaba damu na unya yoti. Fabuliki. Ni unya na haba boda. Kati umusembere da. Umusembere da. Akugambi vagi. Olaba afuru memoto. Wachi to simbula piteo nuduke. Kasa mkubie mwa mungu. Kati kamili ye kawa ne Kampala. Ya yu kule fujo. Ya wakati senga muhimbi mbula ya badako. Wama sonyewa. Umuhimbi mbula la nongo inzo kubi nyonyoli. Ha. Babu wa ini mbuba mwaga. Nama sendegezi na mara kule fujo na kubwa yuko wabodo. Wabodo. Ne wama songa mbubu wati. Wati. Iyo msajana asubula wukule mbese. Yaja kujama abantu ama. Labata andika kufuma. Ositegera. So, kakati ya uyu yeki gwebaleka. Gwome hivi umulalo ino kutambula empola. Ino kubeda sensitive mubyokola. Otherwise, muna Uganda tayagala mumanyi. Muna Uganda tayagala musinga. Muna Uganda tayagala musinga. Muna Uganda agusali uyu ye nagwa labanga inama. Obwebindu. Kwa jafu kama hadde nyo, beya sobro fuge mpya. Befu ulabali mugundi ya mune vana Uganda. Nukutu amuli ya kule vemo. Mwani, ba David Ruta. Ayayayay. Abeda ne nugundi, na bambu itani uyu. Kula mani. Kula mani. Bali mumoto kwenye kadeli, mwuri kumbe bayi na sende mpya ndi kadeli. Bayi bangu, haa, bana bagu zero wede. Uwero mwoma lao. Ayi, nakali na uje, narabi. Maa. Mburi ya ote. Muzibu nyo. So, muna Uganda tayagala nyomu ntugu alabanti ya mulese nyo. Elana sita piyo wakakandua kakubira mungi ya bantu wana. Umana we magero yo. President yenga chakula. Nga sokolo kuja no ye kenyini. Guwabada musubira musente na kusaba mwe chiwaya. Mwana. Oba doso kumfunira ye chiwaya wanunetulia kukuchigere. Oba tokoze bulungi.
Ari gwe oddamu okufuna essuubi nti bwe ngende kamocha nja kuvaayo n'omutwalo. Tosobola. Ng'ate gwe gw'ogenze nagwo muguliddemu mu kigere. Tosobola. Oba n'omugamba sina, ah mwana. Kati ffenna tubeererewo. Ari kati ye yabiteeriza. Ah. Ogwo waŋŋamba ng'alina essefuli yennyini. Era tova wa rasta piyo nga tolidde. Tolidde. Muwogo omwana gundi waali amusika ne bamuwaata. Looza basooka mmukolako n'omusiikirako n'ongoosi oba mmunoonyaako mu laabu. Tatwala mu byagaza ki basalirako katungulu. Bawoza awunya akawoo nga wa katungulu. N'obulamu bulamu kikulu. Ali bw'ogenda emagere ovaayo ovaayo. Olidde. Toyinza kuva wa bobe nga tolidde. Kaba kagwonvu bulungi nnyo bakasaliddemu akatungulu. Kachumbaali. Ne kakya. Otamalaayo kachumbaali. Kachumbaali. Ennyaanya egiraako. Akusalira ennyaanya ye. Waine abasobola. Omanyi abantu kasoomuliisa obulungi olumu abatajja kuvaayo. Anti eriyo n'ababa bagenze okulya nga bagufudde mugano. Nti eri bannange basiika n'eggi ly'obugubi. Tosobola kuva bobwayi. Si ye mulunzi. Wano balaba embaata kabuzi. Wali balaba sekoko. Wali balaba embaata kabuzi. So alimpa atandikire wakati. So alimpa. Atandike kayimba nga yebaza maama. Kuba twamulaba nga akuba ak'okwetonda. Kati right about now alina okuba ak'okwebaza. Akayimba ako bwana akakuba bannayuganda bajja ka receiving nga kuba obubaka bwa maama baabufunye ate tebakoma kusonyiwa busonyi nti maama yakusonyiye wabula asingira ddala okusonyiwa ye mukama katondawo kati alimpa kiboko abadde afuna zaaki za katonda bagamba omuganda bwagantu omuzadde ye katonda wa wano ku nsi ate kulani yawo omuzadde chepi olaba nti omuganda yamujanja waza naye oli yamuwa chepi ne bwabanga akusabidde busabizi omuzadde tagulwa otagulwa omuzadde katonda agamba nti ye bwawanika emikono n'akusabira eduwaye obesaala eteriiko jiji ejiji kyeki etuuka butuusi direct kati tewali block bw'oba ogenda kulaba president Museveni mu state house oyitawo buyisi n'okucekinga tebakucekinga paka oyinza n'obabuuza nti ali mulumu kinti akyebase n'ogenda n'ogiyingira kati yedduwayo omusadde gy'asabidde omwana kyovola nti wava olulimi lwe ne lukawa bwepaba obulamu bwonawo bonabona obulaba banno bakukyawa n'ogaa negundi owange negundi owange ne mukyala wo kwakana atandise okwekula obusolosolo incident eno kansooka enjigaziyeemu iyo shiba nga teyabona shiba Shiba kyali kiti. Ekya shiba kigazi. Shiba takulangako na kitaawe. Bugundi tatawe yamukolimira. Shiba takulangako na kitaawe. Gw'otakuza naye wakolimira tebikwata. Ate shiba yamuzaala atya? N'enzaala gy'ozaddemu omwana kikulu. Shiba si mwana wa bufumbo butukuvu. Omukatuli kyagiyita matopo. Bagiyita batya? Matulumoniyo. Oba matropo. Eno mu busiraamu abamu. Oba mulina okubanga muli bawo. Kye bayita batya mu busiraamu. Okitegeera? Basi babazadde bano nika. Okitegeera? Kaakati gwe bwewegadanga n'omukyala yenna n'omuzaalamu omwana. Omwana tabawo. Omwana aba wa. That's why. Aba wa maama we. Era taata ne bwe yakolima ebigambo ebyenkane. Ono yayongeranga kuti. Maama we yamukonera munda sita. Okitegeera ku linnya. Kuba abamanyi shiba n'engeri gy'atreatinga mu nnyina. Amunyiga n'ebigere amuteera we bafu shiba n'anyiganya nono omwana spice byebimu ba spice tatula mu kinyo kimu ne kitaawe neera gwe ddayo olondoole nti bagenda ne balyako buli ebbali bataata baabo abaana bano abaana ne babafunirayo kati gwe taata ne bw'oyogera ebyenkana eggulu tekikolimu si wuwo mwana wa nnyina kati taatawo ayinza okufuukira akayinja mu ngatto y'oyo. So kati alimpa bamutadde. Yes. Naye abekingeshuwa mbu atwala yente. Alimpa yo ateta twala gundi butebo kala muja. Ente ino kubangira mu wanyo nyosenge bamu ekidomola. Ajja kwesiriwa zande mu bayaye be agende wane gundi wano wazisalira. Aleta katakata kwa mwagele ichiko. Bifeke byo tatu. Obale tu omugongo. Mama tatawano mule terente ye kalero. Omugongo ogumanyi. Omugongo kwe guli. Chiba chite chikande. Chiba chita atero okufa. Zinuzi miaka musamu. Sinjo kakumi. Ok. So ezo mama tajagala. Mama ya garente. Bweba kalenga ebyensimbi bikutte kutemu. Leta kinusubula yanga kya miaka nga gumu kitundu. Nabi dikikola kiba kinatera okuza kiba kinatera ande alete ekintu ekigenda okubeera nti kisanyusa maama amugere na ekibanja akole
babuloka batomeza teba kuguze ntobazi teba kuguze ntobazi buterevu aneka tisawe ndasa muguza ntobazi nkube yiringita bino eh? Yabike subi osanga bali akati atagenda zifuda ancha tali nawo atazirina taina wadene chikumi era mama yamutadde buti akubendo nga abantu baji receiving ba promoter bakolechi kati mama chaina okuteka wano buchi bugumikiriza buchi mama nae wakati kukuteka wabu gumi ikiriza omwane mikisaji sumuru kuke ya na kukuboza boza god forbid aha kasoseza eh mama nafira wana ata chogira kwa ya chireta abate yesi mye mama alimpa aba yesi awabao umutanga wabu wadani awabao nyo umutangu kubagu umutangu kukula kujinyina te kukula kumusika na eh anju ulina yaba ate video aba nina nga nina atia tasa pesa elebe mujanja wazanze ewafe chitange mungu bwa mujula nga tuli abana angabana abalenzi ne kuba akasika ne mpuliranga waliwo omayita munne tata echo nachirabira tata wa nachirabira kuwaji tata wa mwatia nzisimanyi chitange ngakara kuyisa bantu maso si kuyisa mu bantu maso echo chiba chifananyi ate goba dodge man to waliwo omusika gwe balonda nali okatata ne chifana ne nali okolanga kato abachitawa ataba singo okusika abamu olumu batamira baba wadanga babatu bategera ogere bitajja omulabira oyo omulabira na yasikira chitawo kati ngo muita chitawo obamu amagezi ebimwa ebisere ebimwa yinza nokubanga mutowo kubanga mukuru ona yenga nenkwata ja kwata mu ebintu ya Mungu ba usegera so omutango kati god forbid mama wali pana afira wa ukoma kumulamu era alimpa bayejere mama runo rimiro ya situra na ganti nsonyi nobo jugona nojiteekawo nojiteekawo nekola ki nojira biranga ku ngo guno omutango tedi biba bikomyawo so alipa saba mama bulamu eh kuba oja kuganyurwa nnyo nga wali mutango gwako kuba mama bwana afuna omutango smile eyo jajjo kusoko kuteka ku nenda kuleta aba promoter banjo bayingira mitima ana gadde mama alimpa ozeko kufa ko bufi na gadde mama alimpa yabadde directing omuseza kule soani mbo yakulira ko bantu bangi boterevu kuba te yali mbirimbe mwana olwo muzadde akwenya ateba chitu alilo olunyama nanga koze bulungi mwana yachuka naenga kumutima takoze tasonyiye hey. Kati mama atebo babera mu kamera bano ba mama naturally kumanya mama yali yanyige ebyaddala mama ndoza che kitonde mu nsimu ne kisingo kwagala okubikirira omwana wacho okitegeera ne mama bwaba yasobodde okweta nayanje ebigambo byonanga byonna nabijja ku mutima mama yali yanyige. So alimpa abadde atudde ku nkatu. Kuba nze mbadde neebuuza mmozi. Alimpa Ronald Rulinga ayimba nga tugayita mavoko. Wana abadde ayimba nga abantu bamuyita. Yego gabwego. Asaudizemu nga akanyenye nkule. Alinga ono omwana olabe vairota. Mbu yayimbye simana azirika. Edoboozi bagamba abaana bayambye edoboozi abadde alijja mu kabiri. Era dia kabina andi mbu ne kanokagundi omwana oyo yandi badde muyimbi mulungi le kankubulire okagona buli wobanga okujja wansi okuguza wabu okukakanango ogizi wazidisi odumude wabaya badde agala kukola mawulire tegakoze teri amwogera ko zamwogedde ko nabirabye olw'ekibi kye yakoze nekikola ki nekiyita so ebintu munange nsibwe kuchawo oyina akagambo kulekera alimpa ne mama we alimpa ke mulekera kati nze mujagulizako kuba mukama katonda yamusumuludde kusaidi ya mama tumwebaza omutima omusonyi kuba mutofu botabo omuzadde nabo atasonyiwa mwana we kitegeeza abamulekedde katonda ate katonda ensonga z'abantu ababiri olaba muzenze naawe nembaako kyenkusobya wano ku nsi Mungu nanzijulula naawe nakujulula nga tonsonyiye katonda ensonga zaffe tagenda ziyingiramu tayintervininga tumala tuuka wali byenkusonyiwa bye bagamba nti mufulumeeko ebweru mu kkooti mwesootinge
Choka atekali ya kasera ketuna abamu kajabaka akanayo chani. Kavao mpiteo. Nsija kubana bude mkusonyiwa. Kubanja kulaba yowe birunji mozebe ya kola anti. Mozo ya isanga burunji njina ngempela uwafuna apitili burunji. Jakubanja gala kweyo ulira kwezo. Zengatega teo wenda baby tuli tuli. Nkubeo umarema, pati. Umarema. Hey, tewaja kubawa mkusonyiwa kati ya tebo chitu kakumozadde. Kati chenevaliza mama kubanti ya soti nzinsonga zino umwana na amuta umwana nseba ya mubola mbola mukamera umwana na umpuguma nasu alimpa abadeta chasema nsenyati duli ya gezanga kuhu mindi nedaluri mindi ya gubi anga amanyo na ya kuruno bato kwa mdaranga gegede nyo akasenya wakasenya saka kwa atamu kwatamu kati aina hapa tubabenda abiramu. Na. Andi kakati katonda kusindi kiliza kutuwale. Neno mkasa mwegende lese. Bobo ya galo kakasa mwezente vikuli mubi hava zade vikuata. Mugende muno nyeleze kumububu kagweba ita guli. Sima nyiri kodi ebutida. Ha. Ha. Ense kubiebo tida. Ya kula si mama. Ila kumula angina na angina hivyo. Mama wabu tida na muzaru kukua. Aba njibenja karuachi barangira langira ni. Sima njibenja geye chichiche kura aba antu kumitwe. Kubono ya langira mama. Likodi elabu tida. Era na ebi ebi mungi na ya mungi. Nebo otunu ya likodi elabu tida. Tacha enu. Taina ya uu. Taina mnyogo. Elaika ya liyo mkonyogo ya liyata kisa. Elabu basa angaba bilineleza buledi. Uyuzo gamba balongo.